nanga tuwete kikiro kulonda wakuna habila wangu nakuzo mwezi kumina nyeje nwaliwa mwaka kuna ebe la biyongo bila tukumabali minister vuna enzo kubiyobula mwana mugwanga gama anti ya mantukumina vanabi vafu day chilode cha COVID-19 mudesemba mwaka kumi bina makumi ya vili kutu waka kuba mabe gama sinzi la kuchiwani kechafu minister minister mugwanga hebyo kulonda chila ganga abantu bano bafa wakati wenda kuzo mwezi mukaga December tuka nge na kuzo mwezi asatu mulumu December elanga na bafa anga bafi na mitu nubie gwangi utalibi mu mukebe leo kwa kebele duwangi na kuzo mwezi asatu mulumu December uwa mwaka kumibili ama kumiyabili kwa genzo kumekeleze wa nga bantu bibili chenda mbatano basangi duwa nechirwade cha COVID-19 nechira itero muwendo guno kulinja mugwanga bali nechirwade chino wakutuka kumante mtuwale sato mwe kumitano mubitano mwatano mwomu Ebera byongo belade ku mabali abana abakunukiriza mu 13 mu lukaga mwasa tumukaga bebazaliddwa ngina kuzo mwezi lumuje nwali omwaka guno gwe nyini gwe twakatandika 2022 mu gumu sinzira kitongole mugwanga kivunanyizo kubana ekya UNICEF balangiri dene bagamba nti mulonde guno kwa abana bano bakendedde mu okwaokana kona aba bazalibwa ngina kuzo mwezi lumuje nwali omwaka 2022 kubanga bo bali mu 13 mu lwenda mu Uganda yonna Kitongole kino kyaga kyayongedde okunyikiza ekigambo okwetoloola ensi yonna n'amu kwa abazaliddwa mawanga amalala okuli eggwanga lya India babadde abaana 5,595 abazaliddwa mu ggwanga lya China babadde abaana 3,615 abaana abazaliddwa ng'ennaku z'omwezi lumu Januari mu ggwanga lya Nigeria babadde 2,109 mu Pakistan 1,116 Indonesia abaana 1,112 mu 3,316 no n'abaana bali bagendera okwo olaba batebereza okubanga abaana 3,317,514 bano be bazaliddwa okwetoloola ensi yonna ng'ennaku z'omwezi lumu Januari w'omwaka 2021 omwaka gwe tulimu kakati mu biseera bino zizino ziwezi dakika 5 ziyise ku ssaawa 3 ez'okumakya g'olunaku olwaleero nga kuwadde mbufunze nga bw'ogawulidde tudengane ku ssaawa 6 n'amalala mubujjuvu ne ku ssaawa 7 n'amalala mubujjuvu w'ekumi ne ku sseddumeeru bugula Simba pulogulaamu wolokoso yegenda kumpewo mukadde kano n'okutuuka babano batuuse dda wano Aba wolokoso mwatuuse dda Christmas isn't like any other. Keep you and your loved ones safe by doing all your business and transactions using *290#, agent banking, online banking, and our ATM. Stay safe this festive season. Franco King, Osama, Shakun, Francis Mwonge. Stanley Bank is regulated by the Bank of Uganda, and customer deposits are protected by the Deposit Protection Fund. Weekend taxi. Safu kitewa, ani gweba kute nani? Ani ya kumenya ukani? Yonamu wolokoso. Weekend taxi.
Ndo musamva kasirisa za tufemu mufaroyo simbi mpologoma enunje edembe nkubuza kogwe ya kato yungako atempo zine nkwagaliza omwaka guno omuja gwe mirembe zesula senyonga Mr. Mosquito Haji titivya omubwati atenga mpozi tu ingida one programu ya feno uolo kusomu weekend taxi akudachi komunaneza kata kusawa esa tuwezo kumachia kare bwati otewela vilandine anku kalawa moja kubampozi nga negata koje buja kawo katono katono atempozi soloku wela nga tuongada ochikuwa tulabengeli chije tambu demu omwaka guri ogwede ogwa 2020 watu wa mutandikanga ya 2020 agenzo kugwa konga yebili habili nga yebili habili nga yebili habili kare tuwebaza Allah oloku wela mpozi atusoboseza okubela nga tujitabulu unji mumwaka guno mumirembe nembela yonaje tujisemu na ya atempozi netumusaba neguna asoboloku wela mpozi ngate agutujisamu bulunji nyokiria Emmanuel Ogambota uwebale kuwela mpozi ngokulembe demu abali ku Facebook live okubela nga bajingira o live kare abali kumikutuwe jenja ulo femwe mwefe atuba gamanti mwangwe abali ku YouTube channel za Fezenja ulo Radio Simba TV abali ku Bokati TV abali ku Uganda byogere tubaniliza nyombo zate nga tuba gamba unako lwalero tugenda kuwela nga tuba uwolokoso uwo mwaka biri abiri nga bwabadde ne wankubadde tubadde muloko down naye tekibadde kitugana kugendayo kale bamazale muliwa bachali bachayaye bange halo uwolokoso bama meni speed ya yiri njakubabu sasinga musimba budemo buli sekse kalomansi mudagano kundo mansinga njamba do mansinga assalamu alaikum haji wafe omo bwa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mukaddem assalamu alaikum haji wafe omo bwa wa alaikum assalam tutandikewa haji nawe tutandikewa kuchini usi exactly be specific mwenyini onawe haji titivya ok kale wanawenta ndikide atene omunywa nkakalamu aja kubako na iwa atandikira na iwa wanawenta ndikide enaku za mwezi zali 10 na nyo mwezi gwali gwa 2 jite Februari omuchara Rema na Makula yakoma ku stage nga gwali omulundi gwa kusoke dedala mbozi olunga ava mu gandalo lyo kufumbirwa omwagalwa we Hamza Sebunya erebi serebyo wamaba wala banji bayagalanga nya abantu basobola okuba omukwano nga Hamza Sebunya gwe yalaga Rema mu biserebyo era bwe kityo omuntu yagenda okulaba ngo omukwano guli nyiderera mu kyenda bwacho keti yasala wabategeke mu ekivuru kunakulwa Valentines lweulire na gambi nga 14 era Rema lwenaku olwasokera ddala okudda ku stage mpozize mkuru Hamza Sebunya akageri kere yogedeko ku stage yaluoza nti oboli yao oluku sakati alufunya ali free okwogera kona abawagizi ba mukyala we kona aba maulire kumbe oluku salita nalufuna okuva weyo mukyala era abatandika bwati okwogera kona aba maulire ngavude ku stage yogedeko na abawagizi koye kankoleyo wanoluku ngano aba maulire bambi abacha yogera kona omunywanyi kakalamu ngabatandisa okuwa yemboze tandisa okugwa makerenda omukyala Rema na Makula na ingira na mugamba ani akukiriza situka tugende thank you
Morocco, a radio Simba, Kulina of Kuruamita Aj, Amza, Sebunya, Aksatuza was in the Ramsama number, Garadi, a very cool program, Morocco, radio Simba. So, Sabatu Timidam, who was in the Arab who will have a show. Now, normally we come with your shows, does it? On Michala, but they don't support him. No, as in Musho, a musical shows. While you attend his own musical show, yes, I've attended some. So, at the end of the channel, it's July Musho's in the We have to go. Thank you. Alada maliza ya woroko so yukagi. Mami muleke. Muleke. Yeah. No, let him be. Thank you. Please. Mutima mulonji. Mami muleke. Ati si mulekani. Kali. Mami nasi. Mwabale nyo kutuuliriza mbagala nyo. Mami mwabale nyo kujia konsate yanga first of all. Mwabale kuwela wo. Mwabale kwa supporting many of you mwenyambi. At promoting. Era chituwa lati mkozo mnimunene nyo. Kunamba zetuwa dena zo wano. Matuwa tudene wanyimilwa. Mkozo mnimunguwa maanyi. Mwabale nyo mwabale dala. Uncle Kakaram, thank you, thank you, thank you, thank you. Kale, netukuzaka mwega katini nyo, omwaka kwa bili kumi na mwenda Desemba, mboze kilwa decha senyigo mukambwe, chazuli kwa mchayi na mchitundu cha Wuhan, chari mchitunda, jinyo alibavu nyo, Wuhan, buwe chito nechizuli kwa, ate bili ya bili mjanuari, nechisasa nirensi yona, wabula mumwa mwezo gwo kusatu bili ya bili, ekirwadde kino mpozi kyalangirirwa ng'ekyobulabe eri buli muntu mu nsi yonna nga tekikwatirawo era bweti ensi yonna yagenda mu lockdown. Wano mpozi abayimbi bangi bayimba ennyimba ezisomesa kukwetangira ekirwadde kya COVID-19 nga muno mwe mwali mpozi n'omuyimbi Bobi Wine nga kati ebiseera bino eyesimbyewo kuwa pulezidenti avuganye ku ntebe eyiwa pulezidenti era naye yakola akayimba nga alina munywanyi Nubian Lee. Bwatyo mpozi abantu bangi bebuza ne bagamba nti omukulu ono yali ayingidde ebyobufuzi ate okuyimba yali akunoonya muki. Bwatyo yabategeeza nti yenga y'omukulembeze alina okubeera nga alabula abantu be era ye muyimbi tavanga mu kuyimba. Era ebbanga lyonna mbadde nkozesa kuyimba okutuusa byemba ndowooza ku bantu. So mu mbeera eno ensiri mu buzibu bwe buti nalowooza nti nange neetaaga okozesa ekyo ekiwulirizibwa abantu. Music tuko kola kana kaimba nakakoze nange nyogere edobozi lyange ku kawefube okulwanyisa obulwadde bwa corona wabwa bulabe nyo. Music alina omulimu munene nnyo okukola aina pati nene nnyo y'okuzanya era njagala okunga bayimbi bannange ne bannabitone bannange bonna buli omu akola ekyasobola mu busobozi bwe. Abantu bamanye nti tulina ekizibu kino abantu bawulirizanya amaloboozi gaffe ng'abayimbi. Munyimba enkumulitu ezakolebwa mpozi ezaali ziranga obezi somesa ku senyigo mukambwe mwe mwali n'oluyimba mpozi olwali olwabayimbi abanje nnyo nenga bakunganyizibwa omukulu bebekulu muite Moses Sali era oluyimba luno nga lwakyaka nnyo nga baluyita 0080 enamba ya corona. Watambola techukulia mutai Sipidi chiduka ya chikumi chenana Techimanyi mutu mkulu na mkate Chino techimanyi ya taina ina Kuzawa baby teweka ya ira Sokti sipoche tazitika tika Kalo na visa tabuno wa sanitariza Una urote mutemu nyote kula baka Ugote na watote mumanyi vayoka Wawakalo mula mpambi kusigale waka Tisigale kuhira kido chukobeli na mateka Wash your hands regularly. What's up? Cover your mouth and nose when you cough. Two bottles of sabuluki sanitizers. Fresh in the gym, colonialists. Fancy daddy, but I'm a woman, yo. Never look down, no kuman, and yo. You're a teacher, and the chins out, come on, and yo. Sing out to me at a pair for the day, yo. What about you, women's superpower? We're women. Bwe tutya abantu abasinga baggaliwe waka nga tewaliwo mirimu gitambula kubeera nga gikolebwa nga buli omu ali waka okujjako aba media houses bayite ba essential workers mwe mwali abasawo kojivire koddala tokiddamu newankubadde ekirwadde kino mpozi
chali kitambudde ensi yonna ng'abantu tebakyakkirizibwa kutambula. Naye ate Uganda yali alina okugenda mu maaso olw'ensonga nti waliwo okulonda okwali kutegekeddwa mu mwaka guno gwennyini, omwezi guno gwennyini, ng'ennaku z'omwezi 14. Nabwe kityo akakiiko k'Electoral Commission akakwasaganya ebyokulonda kagamba nti okunoonya akalulu kugenda kubeera scientific, nga muno mpozzi balina akalulu kanoonyeza ku TV nezi radio ko ne social media. Abantu bangi bavaayo ne bawakanya enkola eno, mwe mwali aba opposition okusingira ddala. Wabula ku saidi ey'abayimbi abaali besimbyewo mu byobufuzi, mwe mwali omukulu Hilderman ono nga mpozzi yesimbyewo mawokota ng'ajja ku kifo ky'abubaka bwa Parliament, bwatu yavaayo n'akivumirira n'agamba nti emawokota teri masannyalaze. TV banaagira babatya omusolo gwa OTT, abantu banaagenda bata ku intaneti, yaka yafuuka yaka, kigenda beera kitya? Tuli mawokota wano tuli mu kuwokota esobu obuzipa uliza balwogola Simba Olukoso, abawuliza ba radio Simba naddala Olukoso bana yensanyusa nnyo okubawuliza. Kiyagahira begeegange Dr. Hilderman Nicola Nsengi. Of course etunyigiriza wanu twaleetaza abantu basalewo obukulembeze, si kulonda bulonzi, naye tugenda okusalirawo eggwanga ekintu eky'emyaka etaano. Bannayuganda babeera balina okwekenneenya ensonga. Kinyigiriza si bakandidaeti bokka naye n'abantu okubeera nti osango bagenda kulonda abantu abatali batuufu. Radio ziyimidde zitya mu bitundu eyo gy'oli? Ekisookera ddala zituukayo naye bwe twogera ku mawoko tuyinza okulowooza nti twogere ewala ne Kampala, naye tuli wano Kinyana Mpindi n'ekibuga Kampala, naye nina omukisa okutegeeza nti 80% abantu tebalina masannyalaze. Kakati TV oba radio zikolera ku masannyalaze, kisooka nekyo kikuwafika nti abantu 8 ku 10 bagenda kwetaba mu kalulukano indirectly nga tebamanyina kiki kyebatye beetabyemu kuba tebabawadde mwaganya kutuuka ku bakulembeze baabwe baagala babakulembere. Ekyokubiri, abantu baffe bali yala nnyo, banabantu bwe baba bakola assumptions naye basuubira nti abantu bwe bakolera assumptions ezo maybe be basula mu kalina. Abantu abasula mu kalina bakola ebintu naye nga tebafumiitiriza abantu bali ku ground, bano bazunguli baloko men bamawokutaniani abali eno wansi atalina wadde ssente nti ne buba muwadde TV talina sente ziteekako TV kuba bakimanyi bulungi nti TV n'okugira batuzisasulira. Era n'abo abaali bakikola COVID olw'embeera gyetutuusizaamu TV bazibikako butambaala, tebalina sente zizisasulira. Mu biseera bino buli kimu kyali kikolebwa ku mutimbagano nga n'abantu bakolera waka. Naye yategeeza Hilderman nti abo bokka be balina obusobozi, naye ate waliwo abatasobola na kwafoordinga omusolo gwa OTT ogwa siringisi ebibiri. Kanonji emise social media gowe nyini Mr. Government waterawo musoro gwebayita OTT nti atakulina takulawo mutimbagano kakati ate kukuyagala tusalirewo eggwanga nga tuyita mu avenue gowe nyininyini gyewakujira tebiri fair man kajulu kyekiddako tusuubira nti Electoral Commission ewulira amaloboozi gaffe era ffe ng'abaagala okukulembera eggwanga lino twongera okutuusa eddoboozi lyabo abatasobola kwogera kuba kati ffe tulina omukisa nti tebe babuuza ebibuuzo ate be baalibuuziza Electoral If need be, nga tetunnabalede twetaaga embeera eno esooke kakkane. For the good of the country we call for it. Yagala ngende n'omukugu ngende okugenda naye mu campaign ampulire issues nziteeke ku mmeeza bamugambe wayo nawe wadde emyaka 15 okoze eki nange ndimubuuze naye ambuuze bye ngenda okukola kugamba eggwanga libeere nti kigenda okukiikirirwa abantu abatuufu yino. Ali kuchenda musamba kasiti sasa tufema mwafa radio Simbe Mpologoma enunja edembe tuchali mwolokoso mwike ntaksi atenga mpozi tukua mwolokoso uo mwaka anko kala maja kuwanga nega talk end time from now kale tuwe yongela yono mwaka guno ogwa 2020 oguwede bwetu tio gwali enakuzo mweza abiri mubili yali Julai bizonto ebikolera wano ku radio Simba biyaku watibu wabakuma dembe ngachigambi wambu bali wakoza akatambi akali kasigo obukyayi n'obusosoze mu mawanga era nga mpozi katambula nnyo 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 abantu ne batandika okubeera nga beebuuza kiki. Kale nno basajja bato bagenda okulaba nga abampi abawanvu bayunguddwa.
mukomawo musabye n'abali kulembera mubate mubamanyi katubabajjukize mukimanyi muli waka ate n'abaana bammwe tebababuuza bino ngayamwe temubimanyi abaana mubagambe nti mwami yo welikakuta Museveni pulezidenti waabwe bamusabirenga mukinaana mumukaaga katufugira asatu mwetaano ate akyatwaza kale bamusabire kubaye mukulembeze abaana mubagambe nti jeno eri tumwine yakulira ebyokwerinda ekyo kifo kya nkizo olwekyo bamusabire katonda amuyambeko sabazonto abaana mubagambe nti aduumira amagye jeno muhoozi tetugamba muhoozi oli naye ate n'oli naye mumusabire nnyo kubaye muwabuzi wa pulezidenti asooka muhoozi babiri bombi mbasabirenga wakamala bana Yoweri Museveni ne bamuhoozi babiri tusabira abantu abali mu bifo ebitufuga mutukwate bulungi tusomesa baana bammwe kusabira bakulembeze kale tugende mu maaso mupolisi waliyo afande wafojola mukakasa yaliyo fe gwe tumanyi ate sabiti muzeyi oba tutyogere tutya nti sabiti muzeyi asalawo kinene mu polisi kale mtumugate kubali naye tumusabire tugende mu makomera ewaliyo byabashayija sabazonto mugamba abaana bammwe nti mwami byabasayija abo baweze mukaaga kuba be bali waggulu ng'akulira semwayi naye nga wankizo yejjemusi birungi tugambye birungi ng'akulira yiso bamugatte ku bali sabazonto ali mu kifo kya nkizo mubatwale mu Bank of Uganda nti yebyonwe ebitumutebire yabadde mwanika sekende teyaziddwa mujja oluvannyuma lw'akatambi ako abanene abawanvu n'abampi baayungulwa ne beetooloola luboggola Simba era okukkakana nga kazonto akato ne jjajja zonto olwedde bateereddwa mu mmotoka zino zi drooni kati ng'ebitangaaza n'emigemera wala birindiridde mpozi kizonto ekivubuka ekinenenene ne Sabazonto bwe batyo Sabazonto yatuuza olukuŋŋaana munda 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 muno asobole okunoonya ngeri ki gy'afuluma mu adduke naye nga musajja wattu buli waatunula okugamba nti kantolokere wano ng'emidumu gimutunuulidde bw'atyo nga talina kyakkola kigambibwa nti omusajja eyayunga abantu bano babeere nga bakwatibwa ye yali mpozi ate oli owa comedy file mumutegedde bulungi Alex Mahanja ankubidde essimu. Yes. Nangamba, I want to talk to someone. Yes. Now connecting with someone on the phone. Nangamba, agala ku meetinga with the team after the show. Yes, boss. Nitukola appointment wali. Kanyuma ne mweza message ne mugamba, is it safe? Nangamba, yes, it is safe. These are government people. Bagala mu editing script za mamu jemu ebimu muteke mu bilala. So, feel free, it's okay. Kati gwe nkubidde wano, nangamba, tenze sibimanyi. Kwa tugenda kusisinkana wali ku nnya ddakiika abiri. Naye kize kye mbasabye mbagambe nti tebabakuba ne mbagambe lwaki bagambe oba oyagala okukaka sente tugenda bakuba bwe jalo tugende naawe ne ku security zetwe they are around 20 men katukoze wali wezi wala kwa jasimba na wajizo na kugambe tuli mu Wolokose w'omwaka ekitundu kyendeeta ate ne kakalamu ajja kujja naye aleeta ekitundu kiri Echi chasinzo kubera ate echa bode. Nkugambye omwaka gubadde mu ebizibu bingi nnyo. Mu mwaka guno gwennyini omwezi gwali gwa 10. Omukulu Buchamani ononga mpoza abadde amanyiddwa nnyo nga presidential advisor mu bitundu bya ghetto. Bwatyo yakwatagana mpozi amatayi ne Rocky Giant. Bwatyo n'amukalakata kiboko okwefula kyatali n'okweyita kyatali. Nga amulanga okubeera nga mpozi alinga akyankalanyamukko ku bitundu bya ghetto ate omukulu byatwala. Bwe batyo bizonto byasalawo ne bigamba naye akasajja kano kweyita ki? Lwaki tetukowa? Era na bizonto bya responding mu ngeri eno. Tufeyo tujja ku mbozi y'olunaku mwami Buchamani osimbye ogya ssebo kibandange nseeno erimu abantu abalabu Buchamani yaani akwata omuntu n'amukuba banange mufube nnyo muleme kuyitibwa basiru omuntu n'abeeraawo ng'alina n'abaana naye ng'awulira nti okweyita pulezidenti wa ghetto kintu kyamaanyi nnyo era n'akulwanira oba kagwe ddalu akakiisa abazonto kano ka Buchamani awo
yo mulabuzi yaka yo kuwabuzi ngakuba nyonyo atunula ngendindi kwagala kuvuma bantu naye bakubasana lepo kano kabucha mani bakatera mungu napo bakamanyira wamafulufika webali wakavumye wotyo netumanyango tegera sawa jonjo abana wenda tegere de tinagaita musabe madabi kayagala nyo fulufika era kwenyumiriza mu lokijayanti nayo ale nebizibu yipo de yanakawa eda wayo wera kubizibu jemafunye tusomala kugawanu tukuwade yo kantu kuwade twasanyuse ngabi zonto byola bawano ku TV weye amamulu watu okusasuli yalo kujayanti sentezo nazanetaga abana basoma masters no mwana wa semba yo watuka ku university hostel tujeso se naye alina kusoma lo gojja kunonya fizi we hostel ojitulekere omwaka gwe gumu gwe nyini ogwo guwedde omwezi era gwali gwa 10 omukulu nono li mayinja eyali ayabulidde ekibiina kya NUP ekikulembera Bobi Wine muyite Kyagulanyi Mbozi yagenda ne yegatta ku NRM ate oluvannyuma yakuba enkyukira n'asalawo okukomawo bwatyo Mbozi ate Kyagulanyi ne yegayirira asobole okudda Kyagulanyi yegayirira abakulembeze Mbozi n'abagizi ba NUP bwe batyo bamukkiriza akomewo ne yegatta ku NUP buto wabula n'amutegeeza nti munanga abantu bano bakyawa nnyo omuntu abaliddemu olukwe Mayinja n'abategeeza nti aaa sigenda kukiddira nkomyewo nkomeddewo ddala wabula kataayite kasala bwati ate mwami Mayinja n'addayo mu kibiina kya NRM era bwatyo n'akola n'akayimba muzeeyi nakutegezeza olutalo lubadde lungi mu mwaka guno guwedde gwa 2022 nga gwatandika gwa 2020 guweddeko nga gwa 2022 wano SK Mbuga omugaga wa mukibuga n'asalawo okulumba Kyagulanyi ngayita ku mukutu gwe ogwa social media ng'agamba mbu tebagenda kukkiriza bayaye kufuga Uganda bwatyo nno nga bwemanyi nti Kyagulanyi alina abalwanyi be emundu emunenye komanda penge penge yalumbirawo SK Mbuga n'amuwa Nyo. Sulaimani mugukula mulimusi. Ochewo mfumo bogeya kubebwa ino musa ja kuzenga bogula papa aina bicha ina bulichimwa koze bichimwe chibade kuntuyo. Ochewo rito kugeya kubebwa ino Sulaimani mbu. Mulimu abantu mu Uganda omaba bisendo oba ku bisendo okusinga. Nere chiba obula kastoba nga twakolo ozamu. Nsilamu. Kastoba nga twakolo ozamu ko. Eringeje we isabwe ebira yeyo. Yeso nga chiba situma seko bakubanga sene libagenda kuje we wavundira mukomira pakese we wa serving ebanga leyo nanga wasibi bakusibi. Wani ya kujaji. Nibakuba nibakana okaka bali bonna bonna ngo bawasese ebintu babitunze Uganda nti bakujjayo kati mwaka kakulira kyekyo bila bonna byobeera zino bakusasudde okubebobi waini oprotectinga ka TV oka STV sibeka STV kuba oyinege jangalo okubeera ng'onoojinga bw'emisolo ate n'ekirala oyimiriza oka business coach wenda ng'okubeera ng'opira Museveni akadindini Bobi Wine is not in your league mbu nkugambye omwaka guno gubadde muzibu nnyo era bwe tutyo twavibwa kompozi abasajja abamaanyi Eranga Mpozi mwe mwali omukulu obwa mugenzi Yiga Augustine owa Revival Church mu October owa mwaka guno atenda bwe kityo mu December ngenya ne tuvibwako omukulu Sheikh Noor Muzata nga bingi bye tuze tubajukirako Eranga Mpozi bino bobiwulira mutufu tolema kukulu kusamaziga Ya chanjoga tenga chanzilu sana waka Chokane chinjoga ne chintwala Wendagenda nembela yo ne chingamba Mbunkomewe wafe mama wangete yambu ulilila Katinengo mawe waka chokanga nari naduka ona vudu Singa saga na kutunu ulila kumama Ne tata Ngachi kumanyira Chako jie wamwe ne chukuwasa Ate ne chukugamba dayo wamwe mama oti ya kumudili Chokana kisanga chikanika nentwale mikisa jange ne chichusa
nechida mkuvuga choka nga chiyo ole mnesente na inga techimpako watenechi kuminechi mu neku Christmas na chigamba chinguli nechitetei nechigana nechigana mwebi tiyeli sajja necho chachagala pastor nzen chagala necho wachidi chema maza chema maza mye Oli nevi yake emeka? Nina kumi na mnana. Wafumbiru oli nemeka? Nina kumi na msamu nechitundu nenziru kayo emisinde na itaneno we watieringe manju nengenda wentyo. Chuchari chikutege dewa? Chena chisanga ye wacho si chikulu pasta na cho chitonga anze. Chitonga gwe bambi? Ye. Chibebi? Waita maju wa mama chokati ya suviza business mama nime na yamba mama wange techijipate chichimazo kukoze seri ya chokati ya techingamba mbunko meweka kukoze seri ya chumino vyo kuhite maju wa mama nongenda mbunko neda mpesta tuwe kole bibi agenda kumusaja Allah bwe yalese mungu obo mwagaru batu mwagaru mwagaru wakili sirika Nzenga mparampa. Mwalimu mpunite konga mwarampo yo. Hey, fetumanyo kubara. Na ye ajaga imba yugera. Mungu aleta wanu. Echisaja chabatao nevi viri viri. Na ye Allah yaze na achisara keri viri. Na achireta. Oyo kadomo gira poti zimaya saze keri viri. Nomuite chisaja. Fenatu kumira muri. Jamani gachi. Kigabantunga tutambula. Ono ye uwora koso. Matiyo shimori gase mkakuchamu. Yee. Omuto gungo vye waka. Nguli maleo. Mbasi natuka na wakanga nga guameze da. Kangene kampalo mudo ngulele kwe gazanyi. Guna guofu yede gane kujimuka nefusinga nebirime. Leka nawe omuto udo. Walio kwa sisa kudegale Glaymark. Ova habiset. Gofu yede ne degale ya Glaymark. Ova habiset. Olo mguche kufuka lufumo. E degale nolita buli mudo. Atenga telina ulame eribirimeryo. Wade takalio. Glaymark ne habiset. Nisanya muduka liansa. Agrochemicals Limited abasangi wa kubenchi wanuka street oba ku Lugudu Rena chukwo kumuliyango kuingira mwawino nevale ku Cathedral Avenue oba wakumide kusimu namba 0322 kuminamusambo kaga mwemo msambo beba Sanja Agrochemicals Limited kia mganda wange uwe nusubula kuogira sikati nikuru chiku kakumili wange wako zoti ya ha nengu kuruka kakumili nantuse ala Muganda wange nsonyi wana, emba tengenda kukubira kati. Wana, ntaso mpule kusente. Kale singa wakubideko mangu, zemba tena somna akaziko zesa kati kati. Okwe wala sente, okufuna looni, techicha alina miziziko. Tuku anjulida, KCB Mobile Loan, ezaka guida wo, njiga star, bili nyanya hash, uwe wale sente, okutuki na dara kubuka de mwili, ngatota deyo msingo, mudachika, wana wuli, wana uwetagira sente, sente zeja kuteki wako akaunta yo, ya KCB, ama teka nobu kwa kulizo, bigo bedelwa, KCB Bank, go ahead. KCB Bank, inabitiwa banki nkulu ya Uganda, sente zaba customer, ziku miwe shitongole cha Deposit Protection Fund. Kusange no teka ko airtime, ngukosa airtime man account yo, uluofuneda chika za bonusi, na MBs, nazikula paka saa mkago guwechiro, teka ko sente ziri wakati wolu kumwe vitano, na kumye nyamu luenda, mchenda muenda, uluofune MBs vitano, nindo chika kumi, za bonus. Uluofu teke kia kumitano na ukunda wagulu, uluofuneda GBMU, nenda chika abidi, za bonus. Pinomyo noso wala kubifuna, singu teka ko airtime, ngukosa airtime money, nyumili wolu sande ne airtel, umukutu kuchasenze mbia smartphone. Ono ye wola koso wola koso weekend taxi wola koso weekend taxi chenda musamva kazereza satu fema mafa radio simbe mpologoma enunja yedembe ichi agenda na maso wola koso weekend taxi ngatugamba tuli mu wola koso wo mwaka achasinzo kubera mpozi ngate ateka abantu kubunkenke mwaka guno gwenyini era abantu banji omwaka guwedde gwenyini bantu banji bavudde ne bagamba ntika bajebe simbewo nga mwemuli ne ba staff ba rugala simba benjagalo kubera ngate mkona ko wano katini nampala Yusuf Lord Kansala wo atempozi kawempe south chikoni wa yise chimumbasa musajja mumulabiranga dala Simon Peter Ogamba, Simon Peter Wocho Ogamba tia nanta bulirirwa ate tuinaka Jimu Musa waliyeri webusi chintu kali dikawempe north ate prosi cheswa ali mukono okugata ko salongo siraje mpoza ate semuga waliyeri mayor mukono kale
Netugamba tuwe yongere ya bulungi nyo. Nembuza ku Alex Kitonso wa DT Solar. Oyo client wa fe. Ate mpozi ndabila Julie. Danke ogambo tia. Danke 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 Magic One HD. Ogambo tia promoter Juma. Nomo yimbi wa mpozi ate X-Time. Basiti ogambo tia. Ne manager we nyini. Aha. Kazibwe Aitha Mudamuri ya Hussein Rahma. Ate mpozi ne DJ Vampa yabana ya longo sebu wa maguru. Maguru badamu ne bagalongo sa. Yeta agabu yambi. Ainacho nacho ina, umusaji yomu muyame DJ Vampire yaba ntuwa mkawe mpebuwa isi mutegirabu njinyo kavumba, ede ni mwena mutegirabu njinyo. Kale, esawe na yenyini, anko kala mwazo kuda mpozi ingati, ahingira wo, iranja galapa wala mbelinga mpozi mumuwele uka waminga into this new year. Kusanyi sokula ba anko kakalamu. Nango kubasa angaba nyuanyi. Ela dazadi. Nade ba bebi. Lutu webe. Choka nawe anko kakala mutolo awolutuwe. Nongere kubuza kora jeso kwa tembo tumude mporogoma enu jedembe chena musaba kasiri sasatu vemu mefe wenye sime mporogoma enu jedembe apia kuchena mobilia kasiri se musaba kwa nebase lugana wafu ya ku www.wenyesima.yugi nongere kubuza kwa kwa niza kama chago na koruwa lero uwalo koso ome waka kumi pili ya vili evi ya dala akadeke kada tusala kona yenga yemu yutilifo kuzama kubuza kwa kwa niza ko nze kakala mde ansa pita ansa wa mulembe guno. Tu simenyo barwati akalulukansu demu kukola ku ntalo tenga nandi badebye ntalo bino na byasonyi wadda wagaza kubaka lulunga sula yali ku mulsetwe wana tumwanza kudde eraza kutaka lulaka akabadde mu ntalo mwaka 2022 nawe songeyo wana twabata binyimibwa ngaze oba abawulira muli yali mu ndaba mwani yeso mwesu ngo kulira ku ntalo zade mwaka 2022 wana tumusembere. Kanta nikire kurutalo runo. Lubade mu mwaka 2022. Eranga omwami ono oyogera ku kigambo ti mukuliko mwaka. Mwana twa mugaga brand white kirumira yayinza kukitegera obulungi. Simanyo botegede se Uganda. Kali. Gwali mwezi gwa kutano. Kabula kata kubibiri. Kulabikire ko chim. Eyo mugaga brand white. Omwali okusibwa amaisa sina chindi okutibwa leka tono na zabibie oluvanyuma lwaba wala abesobola yo abenja ulo gabalubiriza Brian White okubeka katika ko watye nabakola kebi ko ebyonsonyi abane nabavamu embuto webali muchibina ati obeti a foundation ye alemanyidwa nga Brian White Foundation. Aba wala bano mwe mwali nonna yabaye yali yaita Viviani Amangu dalanga obakabo abane bintu byakatandiko tambula wonna Brian White yavayo bwatyo naalumiriza Balamu n'abalabalye mabega wokubatanga bamusula wansi busungu bwali bungi era ebigambo bino byavayo. This is the
Which is okay. The vitamin quatako. Nay, we mang of them jagala cola mumbera yang to never danger cola. And that would never be sisa. Omana Omora, Mamuita, Bajako, Jenava, Dukakate Nada. Now was a mumpoye. Call the air to Babo Bassa, Musama, Yemugama, Munang, Roboraman, but the K. Mudia Mubanga gave me to get to see him. Yes, no kama woody. We do send you up for the Nayuganda bones in Mpulida and those ambassy, Urakwanga and Abbas, the Netamidua. Netamidua. Only what to do. Ula bebi tunjue bita tikiri kika simanya ba kute neta mi dua. Wana wenyini wendi, wenali nendo kula be simonge pupu tu kwa muwala yali ategere kika kwa nga Madina. Madina nategeza kwa nga we yali akurele chitongole cha Brightwood Foundation. Erebi yali wa mubude we chiro. Sakwa na hapa wala abavayo kupatenga barumiza Brightwood Foundation wa Brightwood. Biyo nabiyo na yali hapa manji. Abandi yali asura na bo. Muno mwemari Viviani, sakwa na Estera. Akusinzira kumadina, yageza kwa kubatenga ategeza Viviani. Ngawa yali mumukwano na omu yimbi ya manjiduwa nga Big Eye. Ere yali ya mabega we mbuto zinoze na zeneza vamu. Na kuhuli na mnyuanyi bili ya bili. Oyo bidai yandi abitu idolo olubuto yandi rulabi itano singo yomu
mbuka kwa yesa kumba inasenda. Mbuna nizwa mga mbantu mwala ya bambo mboto. Mbuni na kuwe ya kubigilai, kibu brani wali. Mbuni na bela. Mwana tu omwana ono mwenyini nyini madina mbanchi aliyawo ngambalo alunterako bino yali aganyoni ngamba ne katondo ono ya mulungi amala namukirizisa ngamba kankubulira ko kale katini katini ngamba jemwa kumanga watula wayitwa ibira mwenye ngamba ya madina yali na naye ntanywa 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 ngamba watula la nyumba wekanga olongo sala bagenda arua Mama, haya gaa kundi tabla ya jangu wa matati. Ewa wakama hilo mwurungi nyo wende ugele la yekimu. Esine nenyo kubiamavi ya kumi, nina komo sambu. Kubanga nerumu yenze na linji rongosa. Kwa hiyo nerusumo zo vierumu webiamu kwako. Nenzi jane kwa loking la self yenge mga yero kinze yisumo zo vivo ze. Na eta atatonzisa. Tongu vya matati nso nyua. Na nani haka tenyo kukua. Na ade novula mupa. Kitara wagala. Hei. Hei. Bari ina ne mmo kolisa go munda tari musirika lo yizo che tsana mmundu tano mu nyumba abaje ba ku ba matasi magazi namba eh kuna e papala abonde azi zala ye sigenda yo niko mwa kabla ni white kono ye wona koso mu weekend taxi wona koso mu weekend taxi wona koso weekend taxi kali omwaka 2022 kuno Gotuba demu wanawenda bilanga lutalo lulala lwenyagalo kuwanjulira Salinge nakozo mwezi abiri omwezi gwali gwa 10 kabula kata muyimbi wa Pepaya Simayanja aka Palaso alemegumala ko bambi Alupani maro kufuna bulumba kanye kuve South Africa jeyali Je yali agenze kukola show yategereka konga Valentine comedy show mu kibuga Randsburg mu South Africa. Abula luvanyuma lwa show kyategereka kanga palace we yasigalayo. Alwana alyo kakole video eyoli imalwa lwa kamererwe mu kifo kyategereka konga top 10 mu South Africa still. Aluvanyuma na alumbi bwa abantu na bulikati abatana tegerekeka. Aba utulori kata mwana tu kufirwa mwana tu abutanda mumulira mugwanga lya Uganda ngagenze era bine bigambo byavanga parasala jana bambi Ngemwena, saweno, bulimu wali ansabire. Tofa yobo batu ondawe, saweno wenjo gerira, ndimu garaji ya somero jene kwese. Ngezele mkwa ano gwange, na antwala mchifoba chitata foteni, na stopinga, emabarige kubo, ba stopinze, ngaluwa abantu bali mabarige moto kabeka laka saba kutama jambi ya nemi, gokuliko na abana batondi South Africa. Abana batonga bayi mbebe, tusibite gira ngezo kula babansonga, abana ebansonze, nimbuza mkwa ano gwangu, wae chechiri yao na ngamba wae bari mbi yawe na amana na ngamba nezo kulaba bantupa wae labari nga bantuchikumi ni wadja wade mkwano kwa wadaisa wadaze mganda wae nipakuba ne motoka nenzi kulawe motoka nenziruka nenyingira motoka nganjaka kuingira motoka andala batupe kalakasi zanga wadja mganda wachu chari wange na simbole motoka naduka na andeka wakati mbantu abantu bankubye bankubye migo Bambisiza kama jambia Nenziru kanetase Siwa kubanga sirina mkumanyi Singa na fude dabaganda Bange mwenaba mpuliriza Banange monsabile wendi Simanjina wengenda vao Nebendi na vosi vesiga Yali chividala Aruvanyi walo amaguli vegano enkera walo Okutandiko kutambula wana Elano kuiti ngananga palaso wala Viko kubate ngoboli yao mnyuanyi ya tidua Aruvanyi ma Rwembale na vayo nga Michael Scofield mu film ye mwana tunga nebi wundu anonya binonye chifu chiri wano chifu chiri wali baji balo wazati paraso mulia wiyali asaga saga mu erangari mukabadi akawede milimu diya koze kali na dana mukatine ye wogoma erangana abasi ngo kubatenga basi mbamu paraso lunwe Nga wabade azanyira kubana Uganda era wabadali mu kukola katemba atagambika
yali omukulu amanyiddwa nga Katoli Bwama, era Katoli Bwama yamutabukira nnyo anatupa lasa kwagenda mu studio gye yali akyali eyo nambatiuni eno nemutuuka mu byenda sitanti kulira mbu neri omutima yali sitanti nolabavuma sitanti nga naye kenyini sitanti nolumwa n'amaziga negakuyitamu yo namwaberu banga mwalonda bubi okulonda okuddako mutuyambe tekita namwaberu banga mwalonda bubi mukuyonda okuddako mutuyambe tekita twagala banatuzima twagala bagala nsiyo twagala balwanira freedom twagala banatuzima. Katoli Bwama n'atamulwisa. Palaso ye uyo sanje vye bikulu aba sanje abakulu abo bakatulu Bwama abatategera ya de ubagula wa account ya Instagram atategera nti no mudu swala nokwejanja bango ita ku Google nono nyi dagala no lifuna abantu ngabo te sobala kubera nga tuba sustaining nga banange ba Uganda babulira fina tuise mbulumi n'abaana baffe mwe bagenda okuyita bwe baba ng'abantu be tukulembeza ng'emitwe gyaffe gye gino okubeemikira bwe tuba nga tudidde amagezi gatuule ku ttaka obusiru butuule katebe tulina okwebeereramu naddala ab'erubaga ekisajja ekyo Katoli Bwama kyammenye nnyo omutima kubanga ne beyogera tabiinaako bwino naye obwongo bwe bumugamba ekyo Katoli Bwama ye wuuyo talona gwawola lebo abaera twali kuwala na muvubuka sema muvubuka ino ugambo kwa kukoda na uli adala nga kubwa kwa chibubuka basho abantu ate nawo ba musiru sababu ndera ino ugambo kwa chibubuka ugambo te upya ugambo chite chitano nyali nya ano nze abantu bonna batunda munsi basoka kuwana nange baloka bafuna amanya eh zedi round about nda magezi agasobola okulaba ekirungi oba ekibi omuntu oyo tasobola tutegeerera nze ali mubajulira kati nalumbibwa n'enkubibwa naye ekyo si kyekikulu ekisinga obukulu nti nawonye naye ekibuuzo kiri nti muganda wo oba mwani oko oba mukoddomi wo oba mutabani wo bwalirumbibwa aliba n'omukisanga ogwange n'awona ekyo kibuuzo kati embeeyo n'olaba omunigeria nga Davido n'olaba omunigeria nga Vekita ava kunkubira simu ku makya n'olaba omuna Kenya nga Waire n'olaba Tanzania nga Rosari nga bakubira essimu nga banyuliddwa ne bannayuganda Katoli Bwama wala mpana bizi biri ya biri netolola n'osanga bubanga obwebwendi bwekityo bwekiri kati falaso ginenyake ejanga alibanga sita olaba nti oba sita baagala mufaako nga kyali ku 20 ogaana nokumyaka gyoliki nzisasatute wamanya nnyo mumwe nnyo ensi yonna yagala okukola erinnya atalina kujja n'afunaafuna akatalotalo nange oyo falaso kati kyankoze mukunge nnyo genda okunyamba okuntunda kati mukole kwe zaa zino bolina mwebaza mwebaza yakozera birungi mpulira kati gena mu studio nakuba erinnya lyange nabeera nga ayimbako kirungi abayimbi n'abayimbi baba bali mukulwala babaleta bigambo muzinyo kasinika palasa kati atende nyiko palasa atalina nnya agamba kuwutira kalafazaali kalifaaganaga kubanga muntu sajja oyo mwegendereza nnyo ebigambo ebimuvaamu ng'alina ku magezi era bannayuganda temunafuya mumuwagire Katoli Bwama ekintu ky'okoze wetaaga okwetondera eggwanga bwe bigambo bikuvaamu bya buswavu nnyo muganda wange mukoli musajja mukulu ebirwadde byolwadde eby'omutima byamasavu gosoolya Yeah.
Kuziza kwa nyoka salatu bi Joseph Sempidia Echeba ndo chisalo salo bali kwa teo tumude mplogo menu jedembe Divoshi kutumide konyo Chovola ba omwaka kumibiri ya biri guno Yeso mvaruachi mwanatu kutero kumatenga tusembi ayo Liwa yeva nage Sulaimani Mwari, ninda kuhu Liwa, teroku Ole Aha Hey, na tu batusa Abubakar ya gambi eh hey, abantu batusa Abubakar akugambi enti abantu batumbu dawo bawuliza abubatusa e kansala nasa nawo flower simple gambo ya Luswata Albert Wamboga one alani poza ako Ivani ako Ivani gambo katikati tubawa kantu wako akawaluka gago Twalowooza twasize mukazima lukumbe lwekuta Mwaka gwa 2024 tuni empandi Mwaka gwa 2024 okumwa mukuna Wekala katakwagala nukuzana kwa tabanyo Abatini na batinja na maka mutweni tweni Mima manja twakomya kudinja uyaye mungi Kutuba inza kwa tukosa kufunga Tia gasi na koku kwefuga katazi tena rufenya Mainya na langa wichi sili is for all Abasharu milisi wabie gana korona na kubakoni Awone ukula vira, ya mili wajimu Omuka une kuingira o, kalantini na lumba Oluna veru wakafiu, okuna mamungalu Yambala kakokoro, ya kwetia mulaton sembira Tweni nanga kande katulese abasajja batulumbye dawa atakumira mpera batukumire mwaka 2022 mugugu banyumire